ho yako akawuwo kutuma mulanga ngamtamwana katumanyambi na ulira. Okusinziira ku mubaka Nambooze agamba nti omuzigu amusanze mu kisenge kye ku makya ssaawanga 12 bw'abadde yeetegeka okugenda okukola n'amutegeeza nga bw'azze okumutta era n'amusabasabe essaala y'esembayo. Kyekisinga okunnuma kati omuntu okudda wali n'angamba ŋŋenda kutta kaakati saba essaala ze ezisembayo n'akiddamu emirundi ebiri nzize kutta. Sala zezisembayo yebu amazo kogerechu na atupa na atumumbi sengi kwati. Onagamba antichabuli jo yene baba kera mkusaba iranga ya sose kusabira ku TV atebawe bachireke na agenda mudiro kusaba wabula badda maliliza byakola afulume agende kumirimu je awo muzigu wa musangi day. So wala nabaga mandu msaja bada fana na vweti sifunye na vude kumutu nulida kubanga kose keche kango echamani kukula kumutu nga imi lide mtisenge chani wakati na ampita tina Nambooze kukado yezu kumanya ndi mtisugulu kujia yetu kutupa kwa wala mtisenge cho. Omubaka Nambooze agamba nti atasiddwa bbaawe awulidde enduulu okuva mu kisenge era n'ajja ne balwanagana n'omuzigu kyokka ono amusimattuseeko n'adduka nga tebamutegedde nabwo abadde afaanana. Yangatabuuza nti nze bamaze okunfumita oba nti omusajja alina ky'amaze okunkola kati bw'amutuusizza wano ono mutabani wange n'ajja ajeefu n'akwata naye omusajja ye mwami Bakireke n'adduka nti akoma mu kisenge. Wetukidde maka g'omubaka Nambooze kusawanga nyezo kumakya babadde tebannaba kutegeeza ku poliisi ku nsonga eno era omubaka Nambooze ategeezezza nti kino yabadde tayagala kukikola olw'ensonga ze zaawadde. Kimutegeena n'ebeerawo ne yeesiriikiriza poliisi nga yefulanga etalaba abantu ne bateeka lisiti zaffe amanya gaffe kuba. Amanya gaffe abantu ne bagateeka ku social media nti bano betujja okutta era ku lisiti nga kuoli. Ne batasooka tebatoowa okubiri ne watoowa okusatu naye mmwe mu abalala abali ku eyo lisiti ne watabaawo omuntu yenna abatuukirira bagamba nti banange oba kino oba ki. Okusinziira ku maka g'omubaka Nambooze agali mu kikomera era nga kigambibwa nti omuzigu yayise mu geeti ya muliraanawe n'ayingira ewuwe teyasoose na kujjako masannyalaze mu kisenge kye ekikanze nnyo omubaka okutunula wabweru nga yo waka. Ekintu ky'omuntu okujja n'atuuka mu kisenge kyange kikisinga obunene abakulaze nti nno tolina ki ekyokubiri okubanga baze ne bajjako n'amasannyalaze kirabika bakanfulume nyata abaana bwe bajja wali Bijambiya empya tiki ezitakolangako nendabanga ekintu kigazi. Kasita Nathani omukubalirwana b'omubaka annyonnyodde byalabye ng'omuzigu ayingira ew'omubaka ku makya wabula oluvannyuma n'awulira oluyogaano ne bagenda okutaasa nga bwagenda maaso n'okunnyonnyola. Kale abadde ndowooza embeera ze abadde ayambadde wansi engatto nga z'abakazi ataddeko akakooti n'afubuduka wano nze avudde ku booda nga mulawa n'atambula nga ajja n'atuyitako wano ntatubuuziza tugenze olaabakkirira. Mu nyumba wali wabaddewo omuwala n'aggulawo kateni n'ayagala omuyimiriza nga tayimya neyeetoola wavudde n'ayingira mu nju. Kyokka abamu ku b'omu nnyumba y'omubakono okuli bodyguard we Sasirayeko bategeezezza nti ono abeesimattuseeko n'adduka. Omusajja mulabyeko naye adduse abadde ayambadde ekooti nga ya bulaaka n'empale ya maroni kati waviriddeyo tabadde mu ngatto. Wabula ono naye bw'abuuziddwa ku ky'obutategeeza ku poliisi naye ategeeza nga poliisi bw'erina okubanga yafunye dda amawulire okuva ku mikutu gimugattabantu ko ne rediyo. Ndono nga kwapala amawulire agenza dda ku mikutu gyonna wano walabye kwa poliisi nga zze. Ekyewuunyisa kwe kuba nti amaka g'omubaka wa palamenti tegaliko kamera wadde n'emu kyokka Nambooze agamba nti kamera zino za poliisi era gikukkulumidde obutaba wa bukuumi bumala ng'ababaka. Singa gavumenti ekozesa kamera eri eri mu industry esobola omumala kubanga ayambukidde wano mu industry kamera eyo kayoka esobola okukola ki okuwa omutemu eyo. Ssentebe wa Central Division Robert Peter Kabanda abadde azze okulaba ogubadde olukongolo naye alutadde ku poliisi. Abantu abasinga tukolako obulabe kisuka ddala beba poliisi kubanga beegatse mu mbeera ey'okunyakula n'okubba. Oluvannyuma poliisi okuva emukono ezze n'etandika okwekebejja ekifo kino kola surveillance mu mbeera y'obunene
mpiti kwanga waliwe hivi nwe bisulido wali mchifera nyingi sako bichekingu kendo konfaminga nga jambi jambi. Amyuko omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirano Luko Weisigire ategeeza nga polisi bwetandise okunoonyereza okuzuula omutemu ono. So oluvannyuma lw'okubitegeerako bino okuva katambi akabadde kayitingana tugenzeeyo naye oluvannyuma lw'okujja tuzudde ebiso ebibadde mu kakutiya mu nnimiro y'ennyaanya era ng'eri mu makaago gennyini. Patirisi Kyewalabye yakusakidde eggulire lino kulwa ABS Television. Simanyi oba bagenderedde kuntiisa kuba kati bantiisizza ekyo kituufu ne gye mbadde ngene Kampala sigenze.